Ebyentambula bisannyaladde mbitundu by'e Katwe wano mu Kampala abagoba ba taxi bwe beekumyemu ogutaka ne beegugunga nga bawakanya ekyabakulembeze b'ekibuga okwesuulirayo gwannaggamba ku bagoba ba taxi abatikkira ku makubo. Bano ababadde tebasalikako omusale babukeereza nkokola ne baggala emiryango egingira paaka n'akatale ka Usafi nga bagamba nti teri mmotoka yonna eyingira oba okufuluma paaka ya Usafi okutuusa ng'ensonga zaabwe zigonjoleddwa. Bano bagamba nti badereva ba taxi okwelemeza ku stage z'okumakubo omuli eya Shoprite eya Katwe ne kumapeera kizingamiza emirimu gyabo abakolera munda mu paaka. Embeera mbi gye bakoleramu ne basalawo parking emmotoka zaabwe paaka polisi evuddeyo ne KCCA okulanga bawuliza obulumi bwabwe okujja emmotoka ezikolera ku nguudo n'ebintu ebitatambula bulungi. Kyovola abantu abo bonna boolaba basazeewo okwekalakaasa mu mirembe nga tebalina kyebakuteedde kubalumiza nabo bagaake bagere batikkire ku nguudo oba okugola we bakolera baleme kukola ennaku zino. Ku mande wiiki eyaggwa takisi zino zigenda kuba ez'Entebbe Road n'eziri ku makubo ku Entebbe Road zivaako zijje mu Usafi. Ekyo tekyaddamu kubeerawo, tewali kyagenda mu maaso. So olwaleero tugaddewo era tugamba nti tulaga obutali bumativu, tetwekalakaasa olwa tulaga obutali bumativu. Engeri minister gyatatufuddeeko n'abakulu ba KCCA nga tumaze mu myaka ena tuli mu bulumi obutagambika. Abataxi tebakyalina kumpi bakazi basula muno. Poliisi esitukiddemu okwogeragana n'abadereva era omuduumizi wa poliisi ya Maserengeta ga Kampala Godfrey Kahebwa asobodde okukakkanya badereva ababadde beegugunga. Poliisi egobye ku makubo badereva abadde bakolerako era bawadde ensalessale wannaku ttaano ng'ensonga zaabwe zigonjoleddwa. Bagambye n'ebyomega ebya sekinare ebyawa ebyo bijja kulondoolwa nga naku ttaano nga badde ensalamu obanga olunatambule. Naye essaawa zino eya Shoprite stage evuddewo kubanga eri ku nguudo. Bagoba ba taxi bagwamu essuubi buli lukya kye bagamba nti obukulembeze mu kibuga si bumalirivu okujjawo stage z'okumakubo kubanga emirundi egisukka mu gumu abakulembeze ab'enjawulo bazze bawa ebiragiro ebikolako mu nnaku ezisooka zokka. Oluvannyuma abeekalakaasi bamaze ne bakakkana era ne bagula paaka ku ssaawa mwenda ez'olweggulo okusobola okuddamu okukakkala byegyabwe. Ssenyonga Beka Mulinde, Kiberu Siraje, Kura Kingdom TV, Amalindirire. This is Kingdom TV.